Abooluganda abaludde nga bakayanira ettaka eriwezako yiika 40 ye Egesa Banya ne Yusufu Wandera, abatuuze ku kyalo Bahatandu mu ggombolola y'e Buswale mu disitulikiti y'e Namayingo. Mu lukiiko lw'ekyalo, amyuka RDC w'e Namayingo Solomon Trevor Baleke lwayise okugonjoola ensonga zino, Egesa ategeezezza ng'ettaka lino bwe liri ery'ekika, n'alumiriza abaana ba taata w'omuto nga bakulembeddwamu Yusufu Wandera okwagala okulinyaga. Okwibulwa ndabuli wano 1963 baba batandika okuwosa omusango kuno, bagenda Namayingo, basinga taata omusango, tabukane fayiro edinda najedinda following omusango ndakusinga High Court Iganga. Ensonga zino zaaliko ne mu kooti, era kooti enkulu eyiganga n'esingisa Yusufu Wandera omusango, n'emulagira abantu bo obutaddamu kulinnya ku ttaka lino. Kyokka ababiri bano mu kunnyonnyola RDC bamutegeezezza nti baasinga omusango kwe kubasaba ensala ya kooti, kyokka mu kugyekenneenya ng'Egesa ye yawangula omusango guno. Everything is here. We don't want lies and we don't want corruption is here. Ono amanyi kooti yagamba ye yawangula, n'oli amanyi kooti yagamba yakola ki. Kati njagala ono andage mu biwandiiko bya kooti byayita nabyo mu nsawo ye ekiraga nti wano kooti negamba nti owangudde. Kooti ye yakulagira ove mu ttaka, wayokyezaamu ekiwandiiko gwe kenyini n'ondeetera kope, era n'ogamba abaana muwe RDC asoma ekiwandiiko kino. Ekiwandiiko kino kyekituufu ekyaki? Wandera alemedde n'ajuliza munnamateeka we eyamutaputira ekiwandiiko kya kooti nti omusango aguwuuse buva, era bulijjo akikuuma butiribiri. Kooti yamusingisa omusango, bamusala gwamusinga kooti miseresi baida batusimbira ebiroowa ng'abataka bano boona bana basinga obungi abaluwa balamu nga babona. The respondent is accordingly ordered not to cross into the land anymore. Wano RDC Baleke alagidde Wandera ne banne obutaddamu kusaalimbira ku ttaka lino oluvannyuma lw'okumeggebwa omusango. Ensala eno eya kooti gye tugenderako, era ssebo njagala kutegeeza, tandika okukozesa ettaka lyo okuva n'olunaku olwaleero. Asabye abazadde okusomesa abaana basobole okutaputa ebiwandiiko, kubanga Wandera bulijjo ayita n'ensala ya kooti nga tamanyi nti yamugoba dda ku ttaka. Ng'okyali mwana muto, oli mu myaka egisoma, Museveni abateerawo okusoma ku bwereere. Ddayo okole ki? Bw'obanga oli wano ng'oli musajja mufumbo, olina abaana, oli mukyala, mu bamaama mulina abaana, ndaba muweesa abaana, mutwale abaana ku ssomero kituyambe omwana aleme okutambula n'ekiwandiiko nga kimusiba. Kimusiba, naye ng'ayita nakyo yakolamu ne photocopy n'agaba. Ayimiriza n'amayumba Wandera g'abadde azimba ku ttaka lino. Kati bino tubiyimiriza. Era RDC abaire mulambulifu ino, yakozesa ebyandiiko ebyava mu kooti. Pulezidenti Museveni naye mwebaza nnyo okulonda ba RDC abatuufu okutuleetera ku mwerya. Okola ku nsonga z'ettaka mu wano mu Namayengo Disitulikiti, atukulembedde bulungi. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.